Emana yosichi omu ye mwana yalondebwa ku lugudo na muwongo nafuna abazira kisa abamuyambye okusoma n'amalaka ekibiina ekyomusanvu. Mu bigezo ebyakaggwa sichi omu yafunye obubonero butaano era nga musera kino sichi omu aweereza mmere mu katale na muwongo okwefunira ku nsimbi ezinamuyamba okutandika siniya. Ekirooto kya sichi omu kyakubeera wa musawo ajjanjaba abantu wabula ekirooto kye kyandiggwa obutaka olw'ababadde bamuweerera ensimbi zino okubaggwako. Era kubeera musawo. Lwaki ayakubeera musawo? Engeri gye ndabamu nze nsobola. Kino tekiri ku sichi omu yekka wabula n'abaana abalala abadde baweererwa aba meeting point nga Midwin Nakuyabwa annyonnyola. Abaana bano basinga kuva mu bitundu bino eby'ennamuwanga okusingira ddala mu siraamu era ng'abasinga bonna baana banaku bafibwako bazadde baabwe abalala balina bazadde banaku. Akulira essomero ly'abaana enfuuzi John Ssekiziyivu ategeezezza nti bo mulimu gwabwe bagukoze okubangula abaana bano era ng'ekyetaagisa be bantu okuyamba abaana abatalina mwasirizi. Abamu bamulekwa abala nfuuzi naye meeting point nga organization yetaddemu nnyo ssente mu baana bano okusobola okulaba nga buli mwana afuna buli kyeyetaagisa okuba ng'asoma. Bo abayizi ku ssomero lya St. Anthony e Kajjansi bebazizza omutonzi olw'okukola obulungi ebigezo. Mu kitambiro kya Misa eyimbiddwa Father Edward Kabanda, nannyini ssomero lino Goretti Ssentongo akubirizza abazadde okutwala abaana mu masomero agali ku musingi gw'eddiini. God is always the first. So we have to thank him so many times for whatever he gives us. Awadde abaana abakoze obulungi ebirabo okuli obugaali ku bayizi 126 abaatuula bonna baayitidde mu ddala erisooka. Ate libadde ssanyu jjereere ku ssomero lya Mbogo Junior School e Kawempe nga bakwasibwa satifikeeti zaabwe okumaliriza ebibuuzo eby'ekibiina ekyomusanvu nga bonna baayitidde waggulu. Omugenyi omukulu ku mukolo guno abadde omusomi w'agataliiko nfuufu Sumaya Muwonge akubiriza abakazi obutasuula buvunaanyizibwa okulabirira abaana baabwe wadde nga abasajja olumu babeera babasuddewo. Ne ku ssomero lya Triple H ekiwaatula entinda abaasinga okukola obulungi baweereddwa ebirabo ne satifikeeti ku bayizi 24 abaatuula ebigezo baayitidde mu ddala erisooka n'eryokubiri. Okulaga nti tuli basanyufu abayizi bano tubawadde ebirabo. Wabaddewo n'okulombera abayizi ba Kabalagala Parents Primary School Edua ekulembeddwamu Sheikh Galabuzi Muhammad olw'abayizi okukola obulungi. Oluvannyuma babagabudde ennyama. Abaana 2 ne bayita mu first grade ate abaana 12 ne bayita mu second grade. Ate abayizi ku ssomero lya All Saints Preparatory School e Bulenga bakwasiddwa satifikeeti olw'okukola obulungi ebigezo bya P7 ng'omukolo ogukoleddwa omutandisi w'essomero lino Charles Bukenya. Kakati tubagaliza birungi byereere okugenda mu sekendule gye balaga ate n'okukola obulungi mu maaso. N'aba Otters Den e Kansanga babukidde waggulu olw'abayizi abo omukago okuyitira mu ddala erisooka. Kubanga buli lwa Mande tubadde tugula Pass PLE era tusobodde okuyisa ebitundu 60%. Bo abazadde n'abasomesa ba Lujumba Preparatory School Mpigi nabo bajaganyizza olw'abaana baabwe okuyita obulungi. Omukulu w'essomero lino Hamza Segawa ategeezezza nti ku bayizi 36 be baatuuza 8 bayitidde mu ddala erisooka abala mu ddala eryokubiri. Za nnyo Katonda ne staffu n'abaana baffe bonna abaakola obutaweero. Ku ssomero lya Kazo Summit basiimye akatabo ka Pass PLE akabayambye okuyita ebigezo era nga bwegubadde ne ku ssomero lya Kibedi Primary School e Kawempe abayizi gye bayisizza ebivulu. Balo tuuleetera akapapula ako ka Pass PLE katukoledde kyamaanyi nnyo. Z'abaana olw'amaanyi n'omutindo gwe tuteeseeko. Nnyo nnyo kubanga natuuzizza abaana 16 nenfuna abasooka 68 mu ddala erisooka nga bazzeeko bonna bazze mu second grade. Ku ssomero lya New Bright Angels Mixed Day and Boarding Primary School e Kisaasi abayizi 35 bonna abaatuula ebibuuzo omwaka oguwedde baayitidde waggulu era nga omutandisi w'essomero lino Joan Zawedde ateereddewo abayizi b'endongo okwekulisa. Abazadde abasomesa n'abaabukedde okutwalira wamu b'ebintu byabwe bye bituyambye.